Nunga nchitanisa na Abatuuze mu district yesen babule ne gomba Balaajanidde oluvannyuma lw'olutindo olugatta district zino okugwamo nga kakisanyalaza ebyentambula. Bano bagamba nti beetaaga abakwatibwako okubayamba. Olutindo Kagaali olugatta district babule ne gomba Luguddemu kati Abatuuze nga bakulembeddwa mubaka wa palamenti w'ekitundu kimogula North Shatshimshirure n'akiikirira Gomba West Robina Rwakojo basaba kuli ekitongole ky'enguudo mu ggwanga aleene kagino okujalaba embeera gye lulimu. Abatuuze ab'okusuula guno bagambye nti ebyobusuubuzi n'emirimu gyonna gyagootaana era n'abaana mu kiseera kino tebakyasobola okubomoka k'olutindo luno. Oluguudo luno lwawula disitulikiti ezibiri era ebiseera ebisinga lubeera bizzi ennyo mu bantu ab'enjawulo abava mu disitulikiti endala okugenda mu ndala. Ate naffe kennyini ab'ekitundu eno tulinayo emirimu gye tukolerayo ng'osusse esembabule ne tudde eggomba. Ekatale buli kimu kyonna kiva wano nakati amazzi bwe gaba gakutudde wano tubeera banaku nnyonyonyo n'abaana baffe tebasoma n'ente tezigenda mu katale wano akumpi wano n'emere betakyajja betakyagenda eno. Bategeeza nti okuyita ku lutindo luno abantu basitula basitula mu biseera ng'ebetonya ne wanjagira gavumenti ebayambe. Amazzi gaagenda ne gatusalako wano naye abantu abamu nga basitula basitula baweeka kati balina ntambula ebayisa ku luguudo luno. Mbalaze kagina enkola gye bakola mu lutindo luno mu kusooka nti bakolagadde bengalye nga balonda ssente za gavumenti. Omubaka Mushiruri yategeeza nti aludde ng'afuna okwemulugunya kw'abantu be ku lutindo luno naye ng'abaakola bakola omulimu ogutamala ne bamaliriza ng'olutindo luzzeemu okugwamu. Bateekako bridge ennungi nga bw'olaba Kabaale n'awalala n'awalala. So abataka kye basaba naye twebaza ED wa UNRA, twebaza Honorable Katumba babakola wa minisita era bagambye nti okugenda okuwera ogw'okutaano at least ogw'omukaaga nga tegunaakuggwa abantu wano bagenda kuba wataddewo culverts ennene ezijja kuba ziyamba abantu naye nga tugoberera kiri ekinene ekikulu ate ne costing already tuziina ebintu ebitugatta bingi katale eddwaliro masomero embaga bintu bingi tuli omuntu omu n'olwekyo baami mutuyambe naye bw'ozze tumanye kikati kigenda okulongooka. Kagina ategeeza nti olutindo ludde nga lwabomoka ebitundu bisatu wabula kati bagenda kola ekisoboka okulaba nga bamalawo ekizibu kino. Byetaagamu culverts ennene n'okusitula oluguudo oli wansi amazzi mangi gayita waggulu ne gatwala culverts. Culverts zetwalabye nkadde zadda ate waliwo n'ebituli bye tulabye awo ku lutindo olwo lwa box culvert. Olutindo olwo mugenda lufiika so ne tukiriziganya ne disitulikiti tukwatagane ne district committee tulabe kye tusobola okukola awamu okuzaawo oluguudo luno. Wabale kubera ngole kubokele TV1 hatu wabu nakuno oruwalero ganugigata liko mtuntunga gabi ya mizanyo yenze mpaji for it.